Agaagagwawo omuliro mu Lubigi, abamenyerwa amayumba gaabwe ne bakola ziweema nema nabo ebwokyeza. Omukyalo oyo antegeddeko Helia Katusiime Prosse, era nga mukazi wattu yava eri mu kitundu ekye Isingiro, gye yava n'ajja asaaniko kubanga yeeya mu Uganda. Bawe yagenda oluvannyuma lw'ennyumba gye baalina okumenyebwa mu Lubigi, era kigambibwa abadde atunda kyayi. Information gyefunye awo mu Lubigi. Kati nnono Katentu wabadde akolera ne Wasula Bambi Nema eze nebanga ebwokya. Bano yabagamba muveewo, ne bagaana. Kati Bambi yo akyekoze nga ejja ebwokya, ajja kusabira wennyini. Video enosooka ogendeka ekigalo mawulire ga nnaku, era tujja kusaba Mukama Katonda abateeke mu ssala abantu b'omu Lubigi, Bambi abenga abaanukula. Video eno bulwogiwa ekigalo omulyawo Muzira Kisa akigiyambako kulaba nga etambula. Mawulire guga nnaku, wabula njagala nkulizisemu kantini ate nzije nkongerewo enaku y'abantu b'omu Lubigi wama nawe teremwa kubanga ekuyunguza eziga. Sinange nasuza abaana, sirina musade, sirina bange, sirina kitange, sirina kyakulisa abaana bange basatu besigazaabo. Ananga bazira kisaba kyeyo abanga bakubuyambi, sirina wengenda kulaga, sirina kyengenda lisa abaana, sirina wengenda basuza abaana nina basatu. Mune nsaba kubuyambi, saba mutuyambe gavumenti. Mulubigi wadu mazibu banga. Mulubigi mazibu emyaka bansalidde kuno kwenkulidde, eno wabadde wa kitange. Na wengenda kulaga, sirina kyala kyemanyi kino. Wano wemanyiwe walinge waffe, we walinge waffe, kino kyekyalo kyaffe. Mananga babuyambi, mutuyambe kwa sirina wengenda kulaga, sirina ngenda teeka baana bange, nina baana basatu, ono mwana mulwadde, sirina wengenda musuza, sirina wengenda omuteeka. Bane mutuyambe, abange buyambi, mutuyambe. Basenga muli ludda wa? Basenga muli ludda wa? Ono ye Bambi. Kakati abantu ab'omu Lubigi ajjukira Museveni yavaayo n'abagamba ate mulina kubanga mubeera awo era mwamuke mangu ekifo ekyo olw'ensonga mukiriwo mu bukyamu. Kati gwe nga olaba ebintu we bitambula, ngenda kuza video eno ogiwemu ku kadde katini. Maseyo nkuletedde Peter Mayiga abaana ba NUP ajye bamukoze nkoko obaana Sheikh Ashraf ye musomeddwa ha government ajja kusomereddwa ate obulamu bweyongere okuba nga butambulira ddala bungi. Omukubireko ate ajja kubanga owejjusa omwami oyo maddua nkiddamu musomi wa dduwa gwe ayina ebitatambula bulungi mu bulamu bwo ajja kubanga abitereza. Kati ate atambula n'abasupers tours and travel bagamba bajja kusabuza okuva ku Entebbe Airport mpaka mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo era ku bbeeyi rayisi. Abo nabo batutumye kubanga tukutegeeza nti bakubireko ate buli awo tojja kubanga wejjusa, ne oba oyina kitundu bajja kutwala ate oso kubanga ofuluma eggwanga lino. Kati abaana ba NUP njja kutandika ne Honorable Tamaguzi agamba nti ekifaananyi kya Bugweni gwe olowooza kino okwaka kitwalibwa obaliawo mu kumbaga oba nedda. Honorable Tamaguzi agamba ngabo abe Bulemeezi ekifaananyi kya Isaacs Bugweni bakitadde ku mutwalo gwani, mutwalo gwa taata. Yes, olina okuba ng'okitwala ng'ebimu ku biki ku bisaanyizo ebikukkiriza okuba nga oweebwa omukyala. Gwe okiraba otya? Kankuwe. Katikkiro Mayiga akiguddeko. Ekifaananyi kya His Excellency Kyagulanyi Ssentamu kyetwakisazeewo ng'abe Bulemeezi abalala tetumanyi. Bw'oba ojja mu kwanjula ewaffe Bulemeezi, ebimu ku bikwetaagisa ky'ekifaananyi kya Kyagulanyi Ssentamu. Abajja okwanjulawo tewewunya nga bakugobyeko omukazi nga tozze nakyo. So mbayozaayo ekifaananyi kya His Excellency Kyagulanyi Ssentamu kyetwakisazeewo ng'abe Bulemeezi abalala tetumanyi. Bw'oba ojja mu kwanjula ewaffe Bulemeezi, ebimu ku bikwetaagisa ky'ekifaananyi kya Kyagulanyi Ssentamu. Abajja okwanjulawo tewewunya nga bakugobyeko omukazi nga tozze nakyo. So mbayozaayo ekifaananyi kya His Excellency Kyagulanyi Ssentamu kyetwakisazeewo ng'abe Bulemeezi abalala tetumanyi. Bw'oba ojja mu kwanjula ewaffe Bulemeezi, ebimu ku bikwetaagisa
chechifana ncha chagulanyi senta mu abajjo kwanjwa otewe unyanga bakugobye ko mukazi ngatoze nacho tsomba yoza kubukote tutwala yo bifana nyibya abanabya abufuzi bwe oyaga tutwale chifana ncha nyoko oba cha kitawo nebolwa nebona rwanyi sachagulanyi nebona akolotya mukwano yiwansano kumazi wasanya karoli bobo wine achabalumye mitwe ebifanya ya bobo wine kushabitwali ya dala kumikolo awula mubutufu siruwaza abaganda kakati gworoza feroizo tusiruwaza vayo bulambu lukufunga tuwekwe se mtufana nyiche mengo tugambe nti olwanyi sachagulanyi Robert Sentamu njamuteka kukalia mujatuli oyo junior mumugambe alekerawo kunja samira achilekerawo atave kubafutu soja kubanga bafutu soja tibali munsonga zino betaga kuwa respect tibali munsonga zino lwa sente wabula bali munsonga zino lweyo koze ntufu kulwanirira gwanga junior gwanga lye oyino bawa kuchitibwa goba wasalawo lye ne bali eri abasiranye gwanga lyaffe wa kuchitibwa abantu abavayo okulwanirira gwanga lyabwe zeye nsonga lwaki nalabe ebyo muvi hakute zike siru alitumye umaru chiseka senga walituma umaru wakiline nenega nanti bali bagamba umaru mulala na yama nyagombi umaru chiseka umaru chiseka zike siru yatumye linyali yangu mukala kita usegede bali mukutu kakanya kulaba nga batu kakanya bageza ako kulaganti kozi jetuliko ya chisiru usegede ezike siwe lita tegeira bali tumye linya umaru chiseka senga yalituma chiseka na aligaye ba chiseka banji yalita gambanzi senga yalituma umaru na aligaye ba umaru bali eyo banji na ye umaru chiseka eva buli wakola video ye aino kuvuteka foto soja wa kumoka kanya buli wakola video filimu ye Eva ino kukakanya bafutu soja. Abu itana bu. Buna bufu. Gwe. Tetuli bu. Tetuli bu. Gamba buli muntu yedna. Ave kubujingo. Akolebi mkwatako. Byonnabye wawulidde bifu. Kubango wawulidde okuva mukamwa kange. Nina values. Nina erinya. Manyichendi. Ndimuweleza wa Katonda. Sijja kuwanika sitani ne bwana akola atya njagala makula Susan no mutima gwange gwonna she's a complete woman atena ya njagala mwana yayimba olima nti bwe mukolagana obulungi ababa walana lulo baba banji neti bajja tulemesa shalom shalom shalom.